okwanjula n'embaga ku kutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira siri marero Bino vinyo gera vya kumoyo Togo yomtima kwangi munda Kiku kubira zine kutuja Omu kwa norero Jaga rote gerenti wampamba Motori siri asinywa Zesebaka Nyabo uo I'm loving your love, baby. Musawo, yegwe gwe mpito wango. Musawo, ndi waka janja. Bwembani gwenja gara nkola mwechejo. Your remix of Mchala Pretty Shakira. Shakira nakato jia imbide omwamiwe. Khalifa Cliff kasuja awe London. Nenga tina ne afande. Chisache Christine gomwamiwe Godfrey. Kayizi chizito. Ba muanjula. Osibi ote mkwana limu klaba. Delta TV tikole. Nze ndibulu njingera buonda bansi nzide waneno kumwa. Ganziraza wenyine wali Delta TV wensinzi dekwela ngankuwa programu ya feye mikolo yoko anjula ne mbaga ngankuji kuzako nti Sunday wende tuwakutusa ke mikolo wili ila tuwakutusa kwa na Fabe London salongo ne nalongo bagea ne tuwakutusa kwa umukwano atela ne wanafe omwami ye kukiriza Hussein ne mchala we natukunda Shamim umukolo gwawe kwa kwa jana kwa alibulunji uraide ranga bulijotu ne mikolo jafe wili ne nga gamanga sina kutu wala wala umchala teke sete mprogramu wenu ye City Bridals ali Kamukamu Plaza Quentin Road Kamukamu Plaza Quentin Road jasinzira okubera nga kwa gowns enunji chain dresses enunji ne maid dresses enunji enyonyo mkwano City Bridals iba enyo iba lidala atile mbili ne makeup mkwale wako Charitas Hair Clinic mkwano ngeda bonda ba tukole mbili zi simple tukola retouch tukola facial tusiba pencil tusiba mbili yona atenga tusebe sana mabaga lukuiga mbili tutanikila kumitua lukumi jango ige mbili kwa Charitas Hair Clinic wali eriko Nasa Road nesimu yange kweri osobola okunkubira ko kwa muno kubuga emikolo ku TV kugamba nti Gomesi eno nga bw'ogiraba mukwano Gomesi ebitambaala ebilungi obijja ku Maria's Bridal Maria's Bridal alikuza e Plaza level 2 room 4 eduka yes level 2 room 4 Maria's Bridal ebali nyo Gomesi zino zaba metroni akuyambako n'okudesigninga n'otayambala Gomesi ate n'ozikira ku mukolo ogwo kitegedde Maria's Bridal ebali nyo Gomesi enungi kugamba nti engato zino anzijja ku Kato Sales Center Kato ya leso tugato tulungi bannange oyambala engato n'ebigere byo nebinyumiramu Kato Sales Center ali wali eri ku Skylight Shopping Arcade gende wakato akwe engato enungi ladies and gentlemen leero tugenda kubeera nga tutandikira Mayuge Musita mu maka ga muzeeyi Kakaire Wycliffe nga muwala we afande ASP Kisaje Christine yagenda omuleetera omwami naye bani abasajja bamuno tebasaaga omwami Kizito Kayizi Godfrey Tatya n'alumba afande oba yamutandika atya simanyi okumanya yamulumba n'amugonza bwatyo yagenze eyeyanjula ndoze yamugamba afande abali gani muzuri sana afande unaenda huko afande nasikia mimi namwangula bwe batyo balina omwana waabwomu yatuukidde mu budde omukyalo yakolebwako saloni ekyasinze kukola ku bagole Charitas Hair Clinic afande Christine we bale kutuwagira kati kutuuseko omukolo gwabe afande no naye baba amanyira tebola bagamba kike kikkiriza omunene nekimukkiriza paka ku ttaka lavu afande lavu yamukkiriza paka ku ttaka n'ayimbira omwami we Kayizi wali mu kidala nga tayimba kayimba ka mukwano yanyumye nnyo Charitas yamukozeko n'engoezi yasije ku Maria's Bridal kati kutuuseko omukolo ogwo tova ku Delta TV tukole afande we bale kuma na kubeera mukyala mulungi Kuhuliza nyo mkwane kwa Delta TV, ngeru na kwa hiyo tukenda Musita, Mayuge District. Tulimba na bibu soga, mwajitakira, ilanga tukenda mumaka, Gamzee Kakaire Wycliffe, mwalawe afande wa ASP Kisache Christine, ya gendo kwa hiyo na Angelo Mwamiwe, Kayizi Kizito Godfrey. Tutituse nga decoration bakwesiza red ne white yabadde mulungi nnyo
gazebo kwa mkolo mchala wagenda kufuka mira na zio kufuza kwa wagenda. Emanju pali mkufumbi chimele ilanga bafumbi dala dala ulimele ama kwa jema sana ukulia. Tiba kumikwecho baba tele dekone fruits. Fruits ezikenda kupira nga zikolanga dessert kwa mtu wa mazo kulia chimele. Clinic salon cha sizo kola kwa gore yekoze ku mugore doza mulaba tituna mawade na mute ka kwa makeup na yeye anyumieta ati na yamshara mwanje yatala bashariyo o mama akalulungu wate kuwake ingoyezi sizo saki ndo kwambala yazije mu Maria's Bridal kome sizo nunji era talake na kufana ni atala blonji sanyuka bakubyedda amazina abayitegekera abako okujja jukira bannaffe abasoga tubamanyi nnyo mukuba akalulu Ilanga bako wa chide talo wude Mwewa tu tata naita Havana kuchoku wa gemu Thank you.
Lato musumba omulungi musira kino twenda okusiima olw'ekiseera ekirungi ky'otuwaire twenda okusiima kubanga otambwiza bulungi abagenyi baife abaviira ala ba mugenyi mulindwa wabatuusa mufe kino twenda okusiima olw'abantu bona bona abookuŋŋaanya mukiseera kino olwa muganda waife ono Kakaire ate era ne muwala waife ono Mateesi lata kabaka bakabaka ikiriza ow'ekiseera kingi obeewo katonda ife buli ekinaakolebwa olw'omukolo guno kikolebwe ku lulwo bonanga bali ku nsonga nga yetuli kuwana olwaleero nga gw'omukolo nga guno baagubitamu fe abakulu abamala emikolo gino ebyokwanjula fenna tata nsubuga tukakkane abewange mwetegereze ngira bwe kiri mu Buganda ne mu Busoga bwe kiri nti amaka gonna agabeeramu empisa gayita abaana okujja okubuuza ku bagenyi ng'era ekigambo tusangaire okubona kitegeeza tusanyuse okubalaba Era de banyabo. Mukulikama kubo basebo. Kale nyabo. Mukulikama kubo banyabo. Musibye mucha basebo. Tuliyo bakalamu. Musibye mucha banyabo. Buna balungi. Meya sinze. Kapewo bakubira mungalo. Baba inakusoma. Kesako nagala okwidanda babantu ogogoti kukolera ate nga mwebale kuba banaime banja kwekalakasa ayime mwasigalayo nga mukola abagenyi abo kyata tusanzeemu abagenyi babiri abayi balwaire bayi bayi nnyonyonyo brano ye tata ife nga ne waife tuzira waati tuzira idwaliro tunakola tutya okubayamba abantu abo abalwadde abo tubadde tubasalidde ku magezi olwadde amagezi galiwo omu ku ho yabadde mulwadde waakyo kati nensi ngaayogera nnyo naye tumutumiriza kapepsi asale ku pulesa kapepsi kali kwida kaidataaja akotukaidi kakola ino ate olwoowundi omuyi oyo ye tugenda mwongerayo mutwalire esinga obunene so mperano mujja kweteekateeka ngenda kweteekateeka kuba obulwadde obubwe simanyi na watandikira kale banyabo muisuko olugendo banyabo isuko olugendo basebo nkale nyabo musiremuje banyabo musiremuje basebo tuliye banyabo musiye mucheno mwebale Kale ebitabo nungi sanga irende banyabo mesuka makubo nkale babo wichiwa masote banyabo bali bala musa sote basebo bulungi sebo sebo sibyo cheje ei Olede liyo detibata ile moku Mpia So chenda wena wawotu sila Wesu magu gana Wee wongereku Wena Eee
Uidavu kayampaka. Ah, mpaka. Eh. Oya ni break. Ah, nani? Vulumla. Oh. Uyungara moyo ni. Eh. Wali wali. Bas. Dedication from me to you. Yakwa Kaluzungu, last night in my dream. I saw you coming my way, but when you reached so close to me, you turned and walked away. Now, how will I know that you will love me? Aha. Abana bwana bwana kwa bwana bwana.
Chalabo kwanjula nimbaga ngakukutusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza.